tumwebaze olw'ekisa kino obugabirizi bwe, tumwebaze olw'obukuumi bwe, tumwebaza olw'ekyokulya n'ekyokunywa, ate tumwebaze olw'ekisa okujja wano ffe buli lwa mukaaga essaawa zino 12 nga tubaako bye twogera gye muli, oba oli awo musobola okubijjamu amakulu. Kale tumwebaza olwa byonna, ate ntumwebalizaako mmwe abafunye ebirungi. Bw'oba oyagala okufuna ebirungi, bw'olaba munne afunye ekirungi, musanyukireko, omwebalizeeko Katonda, naawe osobola okukifuna. Tusaasira nnyo bannaffe abafunye okusoomooza okw'enjawulo mu ssabbiiti eno, abafiiriddwa abantu n'ebintu. Tubasaasira mwe abafiiriddwa abantu, era tukkiriza nti y'entandikwa era y'enkomerero. Abafiiriddwa ebintu, mukyalina emitwe gye gimu egyakola ebintu ebyo, kale mukyasobola okuddamu. Bwe mukkiriza, mukyasobola okuddamu ne musituka. Awo kabaka w'Emisiri bwe yamala okuleka abantu okugenda, Katonda n'atabayisa mu kkubo eriyita mu nsi y'Abafirisitiya, newankubadde nga lye lyali ery'okumpi, kubanga ye Katonda yagamba nti sikulwa ng'abantu bakyusa ebirowoozo byabwe ne baddayo e Misiri. N'atabayisa mu kkubo eryali ery'okumpi, n'atabayisa mu kkubo eryali ery'okumpi mu nsi y'Abafirisitiya, newankubadde nga lye lyali ekkubo eryangu, era nga ddala mu butuufu okunoonyereza kulaga nti bw'oba wakedde kutambuza bigere toyinza kuweza nnaku 40 nga tovudde Misiri kutuuka mu nsi yaabwe, kubanga ye yagamba nti sikulwa, weewuunye ye kennyini, sikulwa ng'abantu bakyusa ebirowoozo byabwe ne baddayo e Misiri. Bwe baliraba nga bateekwa okulwana, bwe baliraba nga waliwo okusoomooza, bakyusa ebirowoozo byabwe olw'ebisoomooza biri mu maaso gaabwe. Kyeyava abeekoloobesa olugendo lwalitambuddwa ennaku ezitasoba mu 40. Kyeyava abeekoloobesa n'abeetoolooza ekifo basobole okutambulira emyaka 40. N'abeekoloobesa mu kkubo ery'omu ddungu ku mabbali g'ennyanja emyufu. Sabbi kyewedde nabagamba nti ezimu ku ntalo oba oli awo tukirowoozaako ne tukyefumiitiriza nti ne Katonda yennyini zaamukaluubiriza, z'entalo z'okukyusa ebirowoozo by'abantu. Era olwaleero njagala tutambulire mu buufu obwo. Ssenkungu Charles, weebale okuwuliriza bintu mbiraba. Teweerabiranga gy'ova, tobulwanga oba tobuzaabuzibwanga wa gy'olaga, ate totwaliranga awo bantu abatambudde naawe. Teweerabiranga gy'ova, tobuzaabuzibwanga kubulwa wa gy'olaga, ate teweerabiranga abo b'otambudde nabo ebbanga ddene. Kale olwaleero njagala okwate akakalaamu onoowandiikamu by'osobola. Bali newankubadde yali abalazi obuyinza bwe, newankubadde yali abalaze amaanyi, newankubadde yali abalaze obusukkulumu ng'abagabiridde n'emmere mu ddungu
Neti yabayisa mkubo lya kumpi shortcut. Teyabayisa mkubo lya kumpi. Kubanga yatia kale chewunyisa. Nti bwe bali sinkana abafilistia. Atenga bote balina bya kulwanyisa. Tebali lema kukyusa ndowooza yabwe kuddayo mu buddu. Newankubadde nga baali basumululwa okuva mu buddu. Waakiri baalize mu buddu okusinga okwanganga okusoomooza ku bulamu bwabwe. Waakiri omuntu asigala mu mbeera embi okusinga okutunuulira okutyako. Waakiri omuntu abonaabona ne bamutwalako byonna okusinga okwanganga okutyakwe n'ebisoomoozo bye. Songa obulamu bwayagala obuli mu nsi y'obulamu bwe ensuubize buli mu kkubo. Amakubo gali waabiri, waliwo ery'okumpi ddala wabula lijjudde okusoomooza kungi, ne wabaawo n'eryewala lyekoloobesa otuuka, naye abamu b'otambudde nabo basobola obutatuuka. Mu lugendo olwo nga bava mu buwambe lunnyonnyola nti ebimu ekirabo Katonda kye yawa nze naawe gwe awulira ekirabo Katonda kye yatuwa. Abangereza bakiyita power of the will, amaanyi g'okusalawo n'okulondawo. Amaanyi g'okusalawo n'okulondawo. Ate era kye kintu ekyo eky'obulabe kye yali atuwadde. Kye kintu ekisinga obulungi kye yatuwa, naye era kye kintu ekisinga okuba eky'obulabe kye yali atuwadde. Kubanga mu nsi teriiyo kintu ky'amaanyi nga buyinza kusalawo. Omuntu akuwadde obuyinza okwesalirawo ku ntambula y'obulamu bwo, kye kintu ekisinga okuba eky'amaanyi. Era n'amawanga gonna yonna gye gali, n'abantu bonna abalina obuyinza yonna gye bali, balwanirira ekintu kimu: okufuna obuyinza okwesalirawo obulamu bwabwe. Naawe akedde okuwuliriza puroguraamu eno, ky'onoonya mu nsi kwe kubeera n'obusobozi n'obuyinza okusalawo ku ngeri ki gy'onootambulamu na butya bw'onoobeera mu bulamu. Onoonya buyinza obwo. Lwaki? Kye kintu ekisinga okuba ekikulu, kubanga ne Katonda yennyini takifuga. Nkiddemu, lwaki ekirabo ky'okusalawo kye kisinga obukulu mu bye yali atuwadde oba oli awo? Kubanga kye kintu kyokka ku muntu ne Katonda yennyini ky'atasobola kufuga. Kubanga tasobola kukugamba nti genda eno n'afuga okugenda kweyo. Kyemuva mulaba mu kkubo mu nsi mulimu amakubo abiri: ekkubo eddungi n'ekkubo ebbi. Naye talina busobozi kutukaka kutambulira mu kkubo ddungi oba kutukaka kutambulira mu kkubo bbi. Okusalawo kwaffe yakutuwa, naye kennyini talina bwakuyingiramu. Power of the will. Ekitegeeza obulamu bwaffe enfaanana yaabwo ne bwe bufaanana ne bwe tutambula ne bye tugenda okubeera ne bye tuli tebyesigamye ku ssaala nnyingi z'osaba, wabula byesigamye ku kusalawo kw'okola oluvannyuma lw'essaala ezo z'osaba. Kyetuyita will kitegeeza okwefuga, era bwe bwetwaze bw'omuntu. Independence yo leero mwenda independence ya Uganda, meefuga ga Uganda. N'ekitegeeza obuyinza gwe okwesalirawo butya bw'oyagala obulamu bwo bubeere, era bw'oyagala obulamu bwo butambule. Obuyinza bwaffe buno okusalawo
bwebufuga embeera y'obulamu bwaffe na butya bwe bunaakomekkerera. Okusalawo okwo kwe kufuga obulamu bwe butambula, bwe butandise leero na butya bwe bunaakomekkerera. Kyenva ngamba nti oboolyawo yali tujjeeko okusalawo ebintu ebisinga n'atusalirawo, kubanga obuyinza obwo buli mu ngalo zo, naye enkozesa gy'obukozesaamu yesinziira ku basinziira okupima n'okulaba bw'onoobeera. Obuyinza obwo obw'okusalawo bwa bulabe, kubanga gwa bulina olwaleero gwe yampuliriza, osobola okusalawo si Katonda by'ayagala wabula gwe by'oyagala. Kyekikifuula ekikuba ekintu eky'obulabe ennyo Katonda kye yatuwa, kubanga tulina n'obuyinza okusalawo si by'ayagala wabula ffe bye tuba twagadde mu kiseera ekyo, nga tulowooza nti oba oli awo bye bitugasa. Nga newankubadde mu mwoyo gwo, wansi w'entobo y'omwoyo gwo, omanye ekituufu. Ne we twogerera, abantu bangi bawulira bamanye ekituufu. Na kati w'ompulirira, omanye ekituufu, naye osalawo singa Katonda bw'ayagadde, kubanga amazima ge gage, wabula gwe ekikuyisaawo okusinziira mu nsi mw'oli, ng'olowooza nti omwekwese. Lwaki? Kubanga okusalawo kw'okoze okukoze mu kyama, n'olugendo lw'otandise okutambula teryamanyi kigendererwa kyalwo, oba kibi oba kirungi. Okusalawo kuno will kutudde mu bwongo bwa mirundi ebiri. Tulina obwongo obukola kaakano wendi wano, waliwo obwongo obukola ennyo, the active mind, kye tuyita conscious mind. Kati bwe buzuukufu, olwaleero obwongo buzuukufu buwuliriza ebigambo bino bye njogera, bugoberera ebigambo bino bye njogera. Naye waliwo obwongo bwo tebukola kiseera kyonna, naye newankubadde kaakano tebukola, ne bulina ebintu bye bufuna by'otereka mu bwo, kye tuyita subconscious mind. Mind mu byawandiikibwa ebitukuvu bakozesa ekigambo heart, omutima. Naye omutima tegulowooza. Omutima kigambo ekikozesebwa mu Luyudaaya okutegeeza omwoyo. Omutima gungambye guno, omutima gutujja butujja guno, tegusobola kugamba, wabula kikozesebwa okutegeeza omwoyo. Kaakati kye tuyita conscious mind, obwongo obuzuukufu bwe buno obwongo obuli mu mutwe gwo kaakano, bwe bagutema olwaleero gujjuddemu ebintu ebyeru ebiringa obuugi, bwe bwongo kye tuyita conscious mind. Kati etunula eraba woyina okuyita, eraba by'okola, eraba nti kati genda seeko radio nyola bw'oti, eraba nti wuliriza bino bitegeere. Naye ate waliwo subconscious mind, kankyogere mu bulambulukufu bwakyo, gwe mwoyo gwo. Newankubadde ensi ekozesa obwongo buno buli active, buno buli mu mutwe gwo, naye ate si bwa buyinza. Obwongo businga okubeera n'obuyinza n'amaanyi gwe mwoyo gwo, gwe kyoyita omutima heart, gwe mwoyo gwo. Era subconscious mind, obwongo obwo obuli awo buli kiseera tebukola, naye waliwo lwe bukola, naye bukola ng'oddinganya ekintu, kasita oddingana ennyo ekintu, butuuka bwo ne bukikwata ne bukinyweza ne kifuuka ekitundu ku bulamu bwo. Ky'ova olaba waliwo omusajja omu bamuyita Machiavelli, yawandiika ekitabo, yali awandiika bbaluwa ng'agiwandiikira omulangira eyali agenda okulya entebe era oba nnamulondo ya Bufalansa. Mu bimu ku bigambo bye yamuwandiikira ebiyitirivu ennyo bannabyabufuzi bano ba Alan Ssebunya bye basoma, yamugamba bw'ati nti ekirimbo
cheba dinga nyemirundi ejiwera kituuka ekiseera ne gafuuka amazima. Yamusomesa ebintu bingi nnyo singa kyali kisobola okuvuunulwa nekiteekebwa mu nnimi zaffe buli muntu n'akisoma mwali ewuunyiza ensi. Yamugamba nti osobola okulimba abantu naye nga ky'obalimba ddala nabo bakiraba obalimba. Naye bw'okiddiŋŋana leero n'enkya naluli kituuka ekiseera n'abaali balowooza nti kya bulimba ne bakkiriza nti ge mazima. Baalani abo bwe babitubuulira basebunya. Kale kitegeeza obwongo buno kye tuyita subconscious mind, omwoyo gwo bwe guddiŋŋana ekintu nga buno obwongo buli active obuzuukufu buddiŋŋana ekintu nga bukirowoozaako oba ne bweba firimu n'ogiraba emirundi 13 etuuka ekiseera obubaka bwa firimu eyo oba olutambi olwo ne bwewandiika mu mwoyo gwo era ne bufuuka ekitundu ku bulamu bwo era obulamu bwo ne butandika okukyuka nga bugoberera ebyo omwana byaddiŋŋanye. Kyemuva mulaba nti omwana okutuula ku TV n'alaba ebintu byatasaanidde kulaba oba byakutta oba byaki naye n'abiddiŋŋana byewandiika wansi w'entobo y'omwoyo gwe era obulamu bwe butandika okutambulira mu buufu obwo. Ekitegeeza nti naffe obulamu bwaffe butambulira mu buufu bw'ebintu bye tuddiŋŋana entakera. Kyetuva tugamba nti waakiri wakati mu nsi eno ejjudde ekizikiza, wakati mu nsi eno obulamu nga bukaluba nga n'abantu baggwamu essuubi, waakiri funa amaloboozi nga gano ogaddiŋŋane ng'osinkanye ebizibu liwulirize, ng'oyita mu birungi liwulirize, ng'osoomoozeddwa liwulirize. Ligenda kwewandiika wansi w'entobo y'omwoyo gwo litandike okubumba obulamu bwo kubanga guli omwoyo subconscious mind yerina obuyinza okutonda obulamu bwo. Yohana antunuulidde ndowooza bino kati abitegeera. Kale newankubadde Katonda atuwadde ebirungi, newankubadde atujje mu busibe ng'era atusuubiza nti gyatutwala we walungi era nga n'obubonero bwalazeeko kaakano bunnyonnyola nti gye tulaga we walungi, amazima gennyini bwe tutakyusa bwongo bwaffe na ndaba yaffe ya bintu, newankubadde omukisa we guli gujja kukufa kubanga ekyo takirinaako buyinza bwakifuga. Newankubadde kibanga okugenda okusaba bantu basaba ebyamagero mbalaba eyo, bw'omala okusaba ekyamagero nga kinene kitegeeza olina okufuluma ng'ovudde w'osabidde, olina okukyusa obwongo bwo obuzimbe busobole okukkiririza mu kyamagero ekyo bukisitule okitambuliremu newankubadde obadde tonnakifuna. Era be bantu b'osanga ali mu kusaba Mukama Katonda ampa omulimu era nakkiriza nti mu butuufu nkwebaza omulimu ogukoze eki ogumpadde, naye aba atuuka bw'ati ku madaala g'essinzizo n'agamba naye nze atali wa ddiini eno oba ggwanga lino ddala nnyinza ofuna omulimu, ye kennyini n'akontana n'ekyo ky'abadde akola ki asaba. Newankubadde Katonda asobola okukikuwa era aba akikuwadde n'ekisinziira ku ndaba ye ey'ebintu ne bw'ovuunulamu ebyo by'oba olabye. Kale subconscious mind nkulu nti newankubadde yali abajja emisiri era ng'akoze obubonero bwonna kwe baalabira n'akasembayo n'atta ebibereberye mu misiri mwonna oba kisolo oba muntu ekibereberye era ne balaba, naye okulaba ebintu nga bwe bitambula tekitegeeza nti omuntu afunye okukkiriza, akyusiddwa okukkiriza ekyo ky'abaalabye. Kyovulaba ne programs zino tulina ebintu bye tuddiŋŋana kubanga omuntu bw'akakasa kyali n'azuula kyali n'amanya kyali aba afunye obuufu bw'obulamu bwe buteekwa okutambula mu nsi ye bizinensi ye mbulamu. Lwaki tubiddiŋŋana? Bajjajjaffe baali bagezigana, amagezi gonna baali bagalina, newankubadde ffe abaliwo kati tulowooza nti tutegeera nnyo olwa diguri zino ze tufuna ez'ensi. Bagamba nti addiŋŋana amawolu laazima agajjamu ki
omukuto tebali tebategeeze emimonde jamwe gye muterese wabula bali bategeeza ebintu ebyamakulu bye twejjukanya bye twejjukiza era bye tuddingana ebiseera byonna tumala ne tubijjamu amakulu bwobanga oyingidde mu kintu ne weefumiitiriza n'okirowoozaako n'okiddingana ne weefumiitiriza omala n'okijjamu amakulu kino nkyogeredde wano ku 88.8 CBS FM radio y'obujjajja ne bw'onoosaba essaala ezikyusa enjuba naye nga tokyusizza bwongo obwo kusitula kukkiriza mu ekyo ky'osabira tolina kyojja kutuukako mu nsi kubanga essaala tezikyusa bulamu essaala zikuwa kwolesebwa naye tezikutambulira lugendo osobola okusaba katonda n'atambula naawe mu ssaala naye tajja kutambula naawe mu bigere tagenda kusitula bigere ebyo abisindiikirize bitambule bw'onoosaba akuwa okubikkulirwako olugendo lwo nga bw'oteekwa okutambula wabula obuvunaanyizibwa okutambula n'okusigala ku kkubo n'okukkiririza mu lugendo olwo ebyo bibyo njagala okubeebaza okuwuliriza oba osomesa osomesa ku kattini n'obaleka beefumiitirize ku ebyo ofaanana nga bw'ofaanana kubanga bw'otyo bw'olowooza olowooza bw'otyo kubanga obulamu bwo obukkiriza okutambulira mu buufu obwo ebbanga eddene okkiririza mu ky'okkiririzaamu kubanga okiddinganye emirundi n'emirundi n'okakasa omwoyo gwo nti kyekituufu kale obulamu bwo leero gwe mugatte gw'ebirowoozo by'ozze ofuna okuva lwe watandika okutegeera nti olowooza ofaanana nga bw'ofaanana mu bufunze kubanga bw'otyo bw'otegeera ensi yasooka okukiŋŋamba yakyogera mu Lungereza n'agamba nti the state of your life is nothing more than a reflection of the state of your mind ekifaananyi ky'obulamu bwo ky'ekifaananyi ky'entegeerayo nasooka kunyiiga naye oluvannyuma ne nkitegeera nti mu butuufu byonna bye tukola tumala kubirowoozaako kyokka bye tulowooza biva mu ebyo bye tusisinkana era bye tusisinkanyisa obulamu bwaffe buli lunaku biki by'osisinkanyisa obulamu bwo buli lunaku biki by'osoma buli lunaku biki by'owuliriza buli lunaku ani gw'onyumya naye ani ayogera eri obulamu bwo buli lunaku ebyo byonna bw'obigatta biyamba nnyo okutonda bw'olowooza bw'olowooza kiyamba nnyo okutonda bw'okkiriza bw'okkiriza kyekibumba ekifaananyi ky'obulamu obwo kubanga byonna bye tuli tetwabiri era bwe twali tetunnabiba twasooka kubirowooza ne tubikkiririzaamu whatever the mind of man can conceive and believe it can achieve buli ky'osobola okufuna n'okukikkiririzaamu osobola okukiba naawe osobola tugenda kutongoza ekitabo naawe osobola ng'asatu omwezi gwa mukulukusa bitungotungo enzingu zijja kuba asatu ezooba lya mukulukusa bitungotungo ezooba lya mukulukusa bitungotungo mu ddaaza lino erya 2:21 tujja kubategeeza ekifo naye abaagala okubuukinga ekitabo ekyo kopiz ezisooka ebitaano zezensimbi ezo wabula ezo bwe zinaaba ziweddewo waliwo omwami mujja kumulaba lwe tunaalonkinga eyateekako okujjuza ensimbi ezo ezaaliwo n'agamba nti kopiz ezisooka ebitaano nsasuddeko ensimbi zino buli muntu era n'azisasula mujja kumulaba kale buukinga ekitabo ku 0708 486379 osobola okunsindikirako obubaka nze bubaka ku WhatsApp n'ompa ebirowoozo byo naddala ku programs nga zino ze tuba tukoze ku 0757 237943 0757 237943
7943.